mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Nze Ssegawa Mulishi, nimbagala nnyo najje musinziro okubanga mugoberera. 0739-8852. Gwe wenna ayagala okujjanjaba obulwadde oba pressure, sukaali, ulcers, omugejjo n'abaami ng'amaanyi matono ku saidi eyo. Amannyo gali bwe biwuka ddagala lya abo n'obwere ogwanga ligenda kubeera nga likutuukirako ddala bulungi. Kati Sekandi David, myaka 48. Bamukoledde olukiiko nga bamunenya oluvannyuma lw'okubanga akijjanya era ng'atulugunya maama we Joyce Nalwadda, myaka 73. Sekandi ye musika wa kitaawe. Mu kusikira taata we ayina ettaka lye yaleka. Naye omukyala Joyce Nalwadda, maama we, ye yali mukyala we mwaga amaka era mu kufa n'amulekera amaka okwali n'ekyo ekibanja. Kati kiraga nti Sekandi yagenda maaso n'okubanga atunda ettaka eddala. Kati mu kutunda ettaka eddala teyakoma okwo era n'ajja ne lino maama we kwawangaalira eriri eyo ku kyalo Kitatya mu ggombolola ey'ekitimbwa mu disitulikiti ey'e Kayunga nga nali ayagala kulitunda. Okifuna bulungi nnyo. Ono yagenze maaso n'okubanga yeetondera nnyina n'amusaba ekisonyiwo, n'amusaba okumusonyiwa nga mwamuna ensonyiwa kubanga Collins Kafeero onoonono nga yalondoola ebintu by'abafu. RDC yagenze maaso n'okubanga amulagira n'amugamba ensonga ezo zikwasaganye era zikoleko bulungi. Ono kwe kuyita olukiiko mwami Sekandi mwe yalabikidde ne nnyina. Kati nnyina yalaba biri bityo ng'omwana amutiisatiisa amukangakanga kwe kusalawo n'agenda ewaabwe n'adduka. Ne mwana mukyala myaka 73 okudduka ewaabwe olw'omwana myaka 48. Myaka 48 kiregeeza nti ayina okubanga alina abaana. Kiregeeza waba ayina abaana, abaana baba ayina okubanga bazadde. Kiregeeza omukyala ono ba maama we abeera n'abazzukulu bannakabiri. Kati awo kitegeeza ki? Kitegeeza nti oli mukulu naawe omusajja osobola okwetandikira obulamu obubwo nga weekolerera. Wano mu Uganda omuntu kasobeza emyaka 18 oba oteekeddwa okuba nga weetakulira. Weenoonyeze ekyokulya onaabeerawo otya? Kati gwe obanga okyalowoleza mu bintu bya taata we yafa, kati nga ne maama wo kyasigazza ekitono nakyo yagala kimuggyako, obwongo mwattu kiraga nti bwetaagisa okukeberebwamu. Kuba nayo emyaka gy'oliko olina kuteekera baana bye banaasanga. Kati ate okyalondoola ebya taata wo bye yaleka nga nawe olina oteekateeka abaana bye banaasanga, ekyo tekibeera kituufu. Naye asobodde okubanga yeetonda, katusabe nti bye yeetonze binaayitamu ate era aleme kuddamu okukola mizeji egimu. Kale ebyo byonna bye byabadde mu bitundu byeyo ekitimbwa mu disitulikiti ey'e Kayunga. Mwana abadde atabukidde nnyina, mugamba nnyabo va ku maali, nze musika kikyoyagala.